Yes, mbanditiza akadde kano muli mutya mwasibye mutya mwe n'abagifollowinga bagita Faridah TV. Nenkugamba nti comment section weeri awo baka buntira mu comment section ate osigale nga ojja kumereko updates mba nazo zibatambula okwetola eggwanga Uganda. Munange baby wa Bruno amanyikidwa nga Brera awezezza emyaka 5 zolengera ebifaananyi ngenda kuba nkutuusako information yonna. Mbatumideko abali mu ggwanga erya Oman abali Saudi Arabia muli b'amaanyi nnyo okubanga mugifollowinga enamba esinga bali Saudi, eri abali mu ggwanga erya Qatar, eri abali mu ggwanga erya Spain mu kibuga kye bayita Madrid, eri abali mu ggwanga erya Germany ekibuga bakiyita Madrid, namwe bagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga. Bruno agenze ku social media platform ye n'ateeka n'agamba nti Bria Kiggundu, I want to thank you all the online aunties and uncles mwebale kwagala namuli. She's 5 years now. Nga serabidde her bestie wange Faridah Nakazibwe gwe simanyi na kinyinza kuwa. You have a special place in my heart. Ekyamazima kibambi Bruno Nakazibwe amubeereddewo ebyaddala bambi ate munaye bamukwano. Byatandika ng'ebyokusaaga nga amukyaziza ku TV ne munaye baavaamu bya mukwano okubanga Nakazibwe munaye yalina omwana ono ebbanga linajjuka maama w'omwana ono yagenda okufa ng'omwana akyali muto era simanyi Bruno simanyi omwana ono yali mukwasaganyizza atya oba yali mukwasaganyizza atya bannange. Buli muntu aba yeetaaga n'aba n'emikwano nga bw'olaba Nakazibwe oyo. Mukyala mulungi ekyamazima si mulungi ku Facebook wabula n'omutima. Ebyaddala ebyalaali Bruno Nakazibwe amubeereddewo nnyo. Bwe tuve mu lwali tudde ebintu ebiri reality ebyaddala Nakazibwe abeereddewo nnyo Bruno. Maama w'omwana ono yafa ng'omwana ono akyali muto, kaana kaali kakyali kato nga keetaaga omuntu nga aneeyisa nga maama waako. Era simanyi Bruno kubanga ono omwana agenda kula amanyi Nakazibwe ye maama we kubanga maama yagenda okufa ng'omwana tanategeera bulungi era omwana oyo amanyi Nakazibwe ye maama we. Bruno ajja mugamba munnaye ajja mugamba nti munnaye maama yafa ng'akuze naye ng'omwana ye amanyi Nakazibwe ye maama we. Munange Bruno muwala we awezezza emyaka 5. Emyaka 5 tegirwa munnaye, emyaka 5 tegirwa Brera akuze era nga yeebazizza abantu bangi abamubeereddewo naye agamba Nakazibwe bannange Nakazibwe okinkoledde bambi amubeereddewo ebyaddala amubeereddewo. Mugenda kubanga mugifollowinga temujja kubanga mwejjusa bagita Faridah TV UG. Amawulire mba naga gaba ga trendinga okwetola eggwanga Uganda negamba nti comment section weeri awo bakawontera mu comment section dozo obirabye ebifaananyi bya Brera bwe yali ng'akyali muto nga maama we akyaliwo nga tannaba na kufa ebiseera ebyo. Niyo maama we ekimbe kyamuluma nga mwategeera mwenna okakana ng'afudde nozafa gwali mwaka gwa 2020 oba 2021 ku myaka egyo ebiri 2021 ndowooza ndowooza yafa 2021 maama wa Brera bwe mba seerabidde ndowooza oba nga gwako musobola okuntereezaamuko omwaka omutuufu maama wa Brera gwe yafiiramu mwabagumanyi oyinza okusanga eri agujjukira bulungi kubanga nze nsekakasa bungi oba 2021 ndowooza 2021 yali 2021 bwe nsuubira. Munnange ndowooza omulengerawo ng'akyali muto maama we ndowooza ng'akyaliwo ebiseera nga tannafa bambi maama yafa era nga Nakazibwe yakugamba kumpi yakuzizza omwana ono. Era mbe maama we yafa ajjukira Nakazibwe baali bamukwano ne Bruno yamugamba nti mwana mumpe. Simanyi Bruno we yalikwasizza we yalikwasaganyizza nsonga zino na mwana ono simanyi. Mpozeke yalifunye mikwano gye yalifunye mikwano manya nga Abaganda be basisita be abooluganda lwe n'akola ki n'amubawa kubanga omwana yali yeetaaga omukyala ng'alinga Nakazibwe ng'agenda kweyisa nga maama we. Nakazibwe lolo agitambuzza bulungi nga ey'amaama nga maama otuufu bw'alina okweyisa. Nakazibwe agitambuzza bulungi mwalaali ebyaddala agikwasaganyizza bulungi lolo y'okubeera maama waani owa Brera. Era Brera mbagambye akuze amanyi ono ye maama era Bruno kajja kumugamba ndowooza mbukulu nti maama yakola ki
ti maama yafa kubanga yamanyu ni mama kubanga maama we yagenda okufa nga already akyali muto nga tuna kubanga ategeera bulungi. Munange bye bifaananyi by'endowooza birengera bw'atyo byali afaana muwala Bruno amanyikiddwa nga Bwera Kigundu musabasukabinga nti munyigene kaddukira Bruno kalina abaana kati bw'abanda bandowooza abaana 3 ono Seefi waliwo n'oli gwe yazaala Doola baana 3 ne oli yakola kyagamba ajja mwerabirira ate Bruno ke bano bakwasaganya babiri bokka Seefi noono bakwasaganya bokka oli yagamba ajja mwewererera maama we Doola yagamba teyeetaaga buyambi bwa Bruno ke yeewaya yagamba ajja kulabirira omwana we teyeetaaga sapoti ya Bruno ke wadde agamba seetaaga ssente zo kugampi byebyo bimu ebitambula kadde kano ku mitimbagano egya social media bagita Faridah TV bw'atyo bali afaana Bwera awezezza emyaka 5 Bruno ke Yebazizza bonna ababeereddewo muwala wejjukira muwala munnange n'essomero lyamufuula brand ambassador waalyo n'omwana aliko n'emikisa mingi Bwera munnange essomero kwasomera bamufuula brand ambassador waalyo omwana okufuuka brand ambassador kwejo emyaka papa guguba mukisa gw'amaanyi nnyo musabasukabinge like nga commentinga ate onyigene kade mube bulungi Faridah TV mweraba.